Ah, nakino ekibuzo kigwawo wetubadde ono ye mukyala kiwummulo e, e, nakawuka agamba singa aba akoye ekibanja kye, ye tayagala kuguza buli muntu kibanja, ye akoye ekibanja kye, oba oli awo alina gyayagala okulaga n'ebintu ebiringa ebyo, oba ayagala nsimbi. Kakati abuuza, Buganda Land Board eyinza okumuwaamu ensimbi? Oba oli awo bweba temuwadde ensimbi, bw'aba alina ekifo ewalala gyayagala, eyinza omuwanyisizaamu n'emutwala eri ye, ye nadda eri Buganda Land Board netwala wano? Ekisobokera ddala bulungi, era ge mateeka. Amateeka gagamba nti oba okooye ekibanja kyo, oba oyagala kukitunda, oba oyagala kukiwanyisa, oba oyagala kukyejjako, sooka omukisa ogwo oguwe nannyini ttaka. Ku ttaka ly'Obwakabaka kitegeeza ddayo mu Buganda Land Board. Ah, naye ne bweba ettaka ly'obwannannyini lyonna eddala, ekyo kyoyagala okuteesa ne Buganda Land Board, oyo kiri mu buyinza bwo okukiteesa ne nannyini ttaka yenna nga tonaba kubaako mulala gw'oyingiza mu ddiiro eyo. Kakati ye osobola okujja ne Buganda Land Board ne tulaba oba tukyeddiza ne tukuwamu ssente, tuwanyisa, byonna bye tukkiriziganya nabyo. Naye oyinza nokuba nga oyagala kiddiza buddiza Kabaka nga ne ssente toyagala. Tulina omukyala awo, mukwano gwa Kabaka nnyo, ekatwe ekibanja kye yakiraama bw'afanga kiddire Kabaka awatali nsimbi zonna. Naye ekyo kisobokera ddala bulungi nnyo, omuntu okuddiza ekibanja kye n'agamba kino kikobole ki kiddire Kabaka mu nteekateeka gy'oyagala okwogerako oba ne mu nteekateeka ey'obwereere. So n'olwekyo bw'oba olina ekibanja bwe kityo, nkusaba ojje ku Buganda Land Board, ku ttabi lyaffe lyonna erikulinaanye okumpi, oleete ekirowoozo ekyo, tujja kuba tutambula naawe bulungi nnyo.